I come to this temple because to me it's like a magnet that I feel I have to visit every time to regenerate my spiritual energy and everything to do with the development of the soul. So I come here for prayers, I come here to meditate, to think about my inner life. The other reason that brings me here is the one of service. I come here to offer service of all sorts. There are days we come to clean, to add to the beauty, to contribute in whatever possible towards the well-being of the place. Because a place that is meant for development of people's spiritual lives, it must be kept in a state that is uplifting to the soul.
In the name born on this day, him hath made to be the herald of his name, the Almighty, the All-Loving. This is a tablet we have addressed at night, wherein the heavens and the earth were by a light that cast its radiance over the entire creation. Blessed art thou, O night, for through thee was born the day of God, the day which we have ordained to be the lamp of salvation unto the denizens of the cities of kings, the chalice of victory unto the champions of the arenas of eternity, dawning place of joy and exaltation unto all creation. Immeasurably exalted is God, the maker of the heavens, who hath caused this day to speak forth. Before the peoples of the earth, and the breezes of the All-Merciful have been wafted. Wherein the treasure of God, the All-Powerful, the All-Knowing, the All-Wise, hath appeared. O concourse of earth and heaven, this is the first night which God hath made to be a sign of that second night, whereon was born he whom no praise can befittingly extol and no attribute describe. Well is it with him who reflecteth upon them both. Verily, he will find their outer reality to correspond to their inner essence, and will become acquainted with the divine mysteries that lie enshrined in this revelation. Through which the foundations of misbelief have been shattered, and the banner hath been unveiled, the incomparable. Oh.
kuyitibwa era ne nnasa amannya amatukuvu Zamsuta ye oyo kabaka olubeerere n'enkomerero mu kubikkulirwa kuno okubikkulirwa kuno ng'amaanyi gaako ensozi mwe zaayita nga zirina okutuuka eri ye oyo atatukuza ali waggulu ennyo era n'emitima gikyuse okwolekera omanyi oyo omwagalwa akira bonna era n'empewo ez'okuyaayaana zisaanudde ebikoola ne bitandika okunyeenya era n'emitima giyimusiza amaluzi gaagyo mu kwanukula olw'essanyu mirungi okukoowoola kwe oyo atakubirwa era n'ensi yonna O Son of Spirit, thy claim on thee is great, it cannot be forgotten. My grace to thee is plenteous, it cannot be veiled. My love's name in thee is holy, it cannot be concealed. My light is manifest to thee, it cannot be obscured. O Son of the throne, thy hearing is my hearing, hear thou verily. Thy sight is my sight, do thou see that in thine inmost soul thou mayest testify to my exalted sanctity, and I within myself may bear witness unto an exalted station.
Since we have created you all from one same substance, it is incumbent on you to be even as one soul, to walk the same feet, eat with the same mouth, and dwell in the same land. That from your inmost being, by your deeds and actions, the signs of oneness and the essence of detachment may be made manifest. Such is my counsel to you, O conquerors of light. Heed ye this counsel, that ye may obtain the fruit of holiness from the tree of wondrous glory.
atutta wange omusuuta wange omwagala wonna wange waliwo ayinza okujja okujjako katonda yatula katonda atenderezebwe ye katonda abantu bonna baddu be era bonna batondera. I beseech thee, O my Lord, by that remembrance of thee, through which all things have been raised to life, and through which all faces have been made to shine, not to frustrate the hopes I have set on the things thou dost possess. Cause me, then, by thy mercy, to enter beneath thy shadow that shadoweth all things. Be thou, O my Lord, my sole desire, my goal, my only hope, my constant hope, my habitation, and my sanctuary. Let the object of my ardent quest be thy most resplendent, thy adorable and ever blessed beauty. I implore thee, O my Lord, that whatsoever is of thee, to send from the right hand of thy might that which will exalt thy love. Elinya lelulisiwe ayikuwa kuti mungazo wanga waka uwame na mwana. Ela, awani kudamani ne mwena elini mkulu ni mwosi. Mkwela ila, kurelu nya yoyu nini nya yoyu edeshiwa. Kwekwa kute, owote wa sabawa, eo usali, owete la kutu, uonyo. Ayikuwe kwa waka ojo etipe esikise nishotelo okulaba inyame nisacho. Oho liyao,
Thank you.
attachment into the atmosphere of the love of your Lord, the All-Merciful. Arise then to render him victorious, as bidden in the preserved tablet. Beware and discontent with any of my servants. Bestow upon them the sweet savors of God and his holy utterances. For through their potency, all men will be enabled to turn unto him. They that remain heedless of God at this day are in truth lost in the drunkenness of their desires and perceive it not. Well is it with the one who, with lowliness and humility, has set his face towards the day spring of the verses of his Lord. It behooveth you to arise and acquaint the people with that which hath been set down in the book of their Lord, the Almighty, and unconstrained. Say, fear ye God, and pay no heed to the vain imaginings of them that walk in the ways of doubt and iniquity. Turn ye with radiant hearts towards the throne of your Lord, the possessor of all names. He there shall aid you through the power of truth. No God is there but him, the Almighty, the Most Bountiful. We hasten towards him, your Lord, whilst the spring ocean is stretched out before your eyes. Turn ye boldly unto it, and follow not to the footsteps of every faithless deceiver. Thus doth the bird of eternity warble upon the branches of our divine oak tree. By God, a single one of its melodies suffices to enrapture the concourse on high, and beyond them the dwellers of the cities of names, and beyond them those who circle round the throne at morn and evening time. Thank you.
Illumine, O Lord, the faces of thy servants, that they may behold thee, and cleanse their hearts, that they may turn unto the court of thy heavenly favors, and recognize him who is the manifestation of thyself, and the day spring of thine essence. Verily, thou art the Lord of all worlds. There is no God but thee, the unconstrained, the all-subduing.
Etendo ryebuto kuba eryekitiibwa ky'omwenge ekyekitalo. Era n'ekitiibwa ekivuddeyo okuva ku bulaga bwo obwakalaya bituulya bue ayikolesebwa kw'ekitiibwa. Era kabaka wa lubeerera era mukama waabo bonna bali mu ggulu ne ku nsi ndayira nti muggwe obwakabaka bwa Katonda n'obufuzi bwe. Era n'ekitiibwa kya Katonda n'obuyinza bwe bibikkuddwa. Era n'enjuba ez'ekitiibwa ekyedda n'edda zaakaayakana mu ggulu ly'etteeka lyo eritakyuka. Era n'obalaga bw'oyo atalabika gwakaayakana waggulu w'entikko y'obutonde. Ndayira nateera nti akafumu ko akawandiika obuwandiisi ekiragiro kyo nti beera kisiddwa mu nkola, n'ekyama kya Katonda ekikusike kibikkuddwa, era n'ebitonde byonna ne biweebwa mu bulamu, era n'okulukululwa kwonna kuwerezeddwa nsi. Ndayira nateera nti mukulagafuko obulagafuoyo asuutibwa bwoleseddwa, era ne mugwenyigo mugwenyi gw'oyo yeegombebwa bwoleza, era nti mu kigambo ekiva mu ggwe gwe osazeewo wakati w'ebitonde byonna n'osobozesa abo abewaddeyo eri ggwe okulinnya okutuuka ku ntikko y'ekitiibwa, era n'abakafiiri okuserengeta mu nnyanja. Ndayira nti oyo ategedde abo aba ategedde Katonda, era oyo atuuse mu maaso go aba atuuse mu maaso ga Katonda. N'olwekyo alina omukisa munene oyo akkiriza mu ggwe era ne mubonerebwo era ne yeetowaliza mu maaso gw'obwakabaka bwo, era n'aweebwa ekitiibwa eky'olw'okusisinkana, era n'afuna essanyu ery'okwesiima ery'okwagala kwo, era ng'ali mu kibinja ky'abakwetoolodde, era n'ayimirira mu maaso ga nnamulondo yo. Zimusanze oyo asobezza eri ggwe era akwegaana ggwe, era n'asanga obubonero bwo, era n'asoomooza obwakabaka bwo, era n'agolokoka okukulwanyisa ggwe, era ne yeekaliriza mu maaso go, era n'akuwakanya, era n'awakanya obukakafu bwo, era n'adduka okuva mu bufuzi bwo, era ne mu bwakabaka bwo, era n'abalibwa wamu n'abakafiri ng'amaanya gaabwe gawandiikiddwako n'enga ez'ekiragiro kyo mu mayinja go amatukuvu. Kale nno fuuwa eri nze, ayi Katonda wange era omwagala wange, okuva mu mukono gwo ogwa ddyo ogw'okusaasira era n'ekisa ky'okwagala empewo entukuvu ez'emikisa kyo, bwe zityo zisobole okusiikiriza nneme kulowooza nneme kwelowoozaako era nneme kulowooza byansi, nsobole okutuuka mu mbuga eziri okumpi naawe era n'okubeerawo okwo. Gwe olina obuyinza okukola nga ggwe bw'oyagala, gwe mazima masukkuluma ku bintu byonna. Okujjukira Katonda n'ettendo lye era n'ekitiibwa kya Katonda n'okumasamasa kwe bibeere ku ggwe, ayi gumbalagavu we. Ndayira nti eriiso ery'obutonzi terirabenga muntu ajolengeddwa nga ggwe. Gwe wali onyikiddwa ennaku zonna ez'obulamu bwo wansi wa ssemayanja y'engono, olumu wali mu njegere n'amasanga, ate olulala watiisibwatiisibwa ekitala ky'abalabe bo. Naye wadde bino byonna bwe byaliwo ebityo, gwe walagira abantu bonna gondera ebyo ebyokulagira gwe
oyo amanyi byonna era ategeera byonna. Kale omwoyo gwange gubeere saddaaka eri okujolongebwa era ennimi era n'emmeeme yange ebeere omutango obw'ebizibu gwe byoyiseemu. Neegayirira Katonda kulwaggwe era ne kulwabo bonna abali era ne kulwabo abalina amaaso agayakanya kikkanizibwa n'amaanyi g'ekitangaala bagaliddwa okukola okuggyako entimbe ezibadde zeekiise wakati wo n'ebitonde byo era n'okugabira ebirungi by'ensi eno naye egenda okujja. Mu mazima gwe ayinza byonna agulumizibwa okusinga byonna ow'ekitiibwa kyonna asonyiwa bulijjo asingira ddala gonna okulumirirwa. Oweggwe omukisa ayi Mukama Katonda wange omuti omulooti omutukufu n'ebikolwa byako n'amatabi gaago amanene n'amatabi gaago amatono n'enduli zaago n'endokwa zaago okumala ddala ekiseera kyonna amaanyi g'ebitiibwa byo ebisingira ddala kyegalimala era n'ekiseera n'obubonero bwo obusingira ddala ekitiibwa tebulimala. Noolwekyo otangire eri ettima ery'omulumbagani n'amagye g'omujoozi. Mu mazima gwe ayinza byonna w'amaanyi asinga byonna nate era awaye gwe omukisa. Ayi Mukama Katonda wange abaddu bo era n'abazaana bo abatuuse eri gwe mu mazima gwe mugabi wa byonna w'ekisa ekitakula. Teri Katonda wabula gwe asonyiwa bulijjo omugabi asingira ddala. Thank you.